mutaka pale baka moyisa byadala nchaina merero wanono waje bibao leolira kanaki o mama bibao ebyo Momo kwote bolu kichisawa njirangi. Bulo. Mwenava abakutemu Hilda Mani Segawa mkulu wange na buli muntu nabambi mwe bali kubeerirawo mukwano gwa mwe gwe mukuze naye gwe mumanyiri dala ne mutamusulira ne kwene sawe mbanyima ne muyimirira naye we respect you tubagala nnyo bale saba tubakubire mu bugalo bwa second ngabe ne God bless you guys one love. Tuesale ku National Theatre ambaita mu butongole ya tusaba tumuyimbire eracho gola basagadde kuyimba uno bade bachamusamu katono kumande tugenda kuyimba fenna gatukulembeddwa federation na abayimbi bonna abagirie mabega olwo lunaku ya tusaba lwa kusanyo sachi tubasaba temwerabira olwo lwa celebration temuli kukaba temuli kunyiga mwisibwe bisense to celebrating obulamu kama bwa mtu wadeko siwe chiri baita mu butongole twesange yo kumande ku National Theatre saba mukama abawokusa ene ojja kudda ojja bako namu wachi ye ajja kudda namu amalo kujawo baso ne manyabo saba mukirize ekyo final service eigize kato mu nyumba nolo esoge tugende bandi saba fena tuyimirire Yeah.